Basiba nemanya batwaniriza nnyo ku mutimbagano gwaffe guno ogwesiiko wa CBS ate era oguliko ensonga ezitabuusibwabuusibwa. Nze Sendegera Muhammad Byayi Taata Jubileewo abamu bampita omugagga Sende. Ndeese omuntu ow'ensonga olunaku lwaleero ate era mmanyi gw'olindiridde bamuyita Lady Titie Tabel oludde ennyongo omuli mu kisaawe ky'okuyimba n'ekyamawulire naye Tendo oyinza okuba olina by'otamanyiiko nga ggwe omuntu. Tendo musanyusa okulaba munnaye. Yes sir. Nango kusanga. Abantu bakumisinga bulijjo mu kamera bakuwulira bulizi ku radio. Musanyusa nnyo okulaba. Bw'otuwulira Tendo, Lady Titie Tabel, galinga amanya ga stage. Okay. Amanya matuufu ya ne Tendo. Amanya ye Tendo era. Ye Tendo? Yaba ye bya Tendo. Tendo taba ne kika. Nga bwe batuuma Tendo, Tendo bamutuma omulenzi bamutuma omuwala Tendo. Nga Tendo buli nga bwe batuuma kisaache nga batuma lyerinnya Tendo. Kati mama yantuma ago Tendo Tabel naye ng'ekituufu n'eddira Nsenene. Weddira Nsenene? Bakuzadde wa? Taata asibuka Kinoni. Kinoni Rwenge waffe? Kabo yaawo. Kabo yo. Wetusibuka. Mama ye saidize Namataba. Namataba kozi kiri ku mukono? Kwejinja. Ng'ogenda n'amawojjolo bitundu byawo. Tendo ayingira ddi music? Myaka gyadda. Myaka gyadda 1999 awo oba. Naye ndowooza abantu basinga kumanya mu 2000 n'ogenda waggulu. Nga tulina kayimba kyakaaliko ebiseera ebyo. Nsonyiwa Father. Ate 2000 waliwo nali nayimba nga baliyita neesiganye. Actually lwensooka okurecordinga. Bali bayita yani gwe mba neesiga. Lwe natandikirako. Lwakuba olwankasuka ye nnyo oyo yo makanika wange. Makanika wange. Lwaki munnange nasooka neesiganye. Awo ani akuzuula nti osobola okuyimba Tendo? Muvubuka oyo so bambi kati yafa. Yansanga eyo yali kirabu. Yali kirabu nga bw'omanyi abaana beeralula kati nali ntolose. Naye nga biwanvu mukko. Ng'ovudde ku ssomero ogenze mu kirabu? Nali ntolose waka kati nga nengenda mu kirabu. Kati nga nkikola buli mama lwataliwo nga ntoloka nengenda mu kirabu. Kati mu kirabu eyo nga nsaba ne bankubira ki-instrumento. Kati bankubira ki-instrumento nga nkiyimbirako. Noyisaamu eggaali. Kati buli ndowooza nakikolanga ebbanga ndowooza oyo omwami nga ndaba. Kati wajja n'angamba watya ng'ogenze n'oyimbira ddala live. Kati ekyo ekya live nze nga sikimanyi. Nga nze manyi kati kuno kwe kuyimba okwo byenkola ebyo. Nagamba tugende tujagenda holiday bwe zinaatuuka. Kati holiday bwe zituuka nange munaye omusajja tusinkana nga ntwala. Lwensooka okulaba nti kituufu waliyo beesi, waliyo eŋŋoma, waliyo keyboard. Ebikola biri bye nnyimbirako. Abakola zi backing ziri emabega. Nga sikimanyi nako nga nze manyidde bino ebya kumayiminga. Kati so nentandikirawo mpola mpola omuvubuka na introducinga kumbe banjanjuliramu banene kuba kwe kwali omugezi Tone Ssengo. Kati na bamiranga naye omwana gw'oleese tebaatukwate. Oli myaka kyawe? Nalinga 17 awo. Ate nga ndi kati era nga siraga Tone bwe nabagamba n'emyaka nga tebalowooza alimba. Balaba oli mu 12. Naye nga nkyagala kyeyandeetamu nga nkyagala nnyo. Kati so anyway basically netutandikirawo mpola mpola kati ne mu kuyimba nzijukira waliwo nali size nti ku leading naye maybe kuyambako abaliwo kuba nze nali simanyiddwa naye kati nga n'okuyimba simanyi kyenyimba wabula nzijukira olimba baali bayimba by the rivers of Babylon kati nze nempulira nga nteekamu ekintu ekirala naye nga simanyi na bwe bakiyita naye nga mpulira ndowooza era okibeeramu mu musaayi kati ngenda okuwulira nga bannange omwana gwe muleese ayimba aluto mumanyi kizibu okufuna omuntu ayimba aluto sizimanyi na kye bayita aluto nga nze ekitaddemu nga kinyumiddemu okuva olwo ne bafuula muyimbi wa aluto bannange nembakinga amanyabo olwo osasulwa ddi baalwawokko jukira nali njagala nnyo kati nga sifaayo ku bya musaala kati bwe ntyo olwagira ne batandika okumpaayo 7 6 buli lwoze
no byokusoma nsooka nesibisuula mpulira kozi wali mu kirasi kyawo mu myaka 17 nabisanga bisanze luvannyuma nalinga around senior 5 awo nabirumba bulumbi luvannyuma nemaliriza nali nkyagala nnyo oyinza okujjukira olunaku oluyimba lwasooka oluwulira ku rediyo ate baluwulira buwulizi kati ne baŋŋamba naye nze lwensooka yali makanika wange oyo makanika wange namuwulira kusimba banaye kati ate nga njagala nnyo okugamba abantu oba bategeere nti yenze sirina ka vidiyo nti kati nga nina okukakasa bembeera nabo nali bwayiseeyo nti kati ate oyo ayimba kati ate yenze banaye naye olwajja ate oluyimba ne lugenda nnyo nga sikyasobola kubeera kati mu bwayisa ati ng'ofuuse serebu nga sisobola akayumba ke nali mbeeramu bwe basooka okukuba oluyimba lwange kali kayumba nakattaka kati jjukira nanyini batoloseewo akaweesuza ebyo kati tubuuseeyo yonna ofuuse serebu kati awedde emirimu nali siri serebu nnyo kale naye kati jjukira bino bidongo bino eyewaka nga nadduka yonna maama nga mpulira na buwulizi namuddukako buddusi baabe ng'akayimba akategere nti kakuba kusimba abiwulira luvannyuma nti wayimbye nti oyo gowulira gwe bayita Titi ate ye muwala wo ttendo eyakutolokako nawulira bubi nnyo yali anjagaliza binene nali mubazi nga njagaliza bingi kati enewe yawulira nnyo essanyu nti oluvannyuma lwa byonna naddayo nemaliriza nensoma nentikkirwa n'emirundi gyali tasuubira nemuleetera diguri 2 nga kati bamwe ekyamanja olongo olina hits mmekaawo okwetala degrees okusoma okuddayo okujjukira nti weetaaga okusoma nali already ndi mu bino era nga bamanyi bonna makerera gomboyo yegundi nga nvuga n'okuvuga nga weevuga kyekyo serega wazifuna dda nafuba nnyo ekyemmotoka omanyi kati obwaserebu bwa wano omuntu bwakulaba bannaye ng'oli ku boodabooda nze ati nasooka ogula emmotoka nga sinnazimba nga ng'olaba kikulu nnyo kati ate nga nnyonona nnyo ssente nnyingi mu kukwata zino zikaabu nga ssente ziba nnyingi kati neegagganwe olwo nga weekwesi toyala bakutegeere mu kaabu toyala bakutegeere ng'obulamu bukalubo nga bukalubo motoka yali ya ssente nga mmeka empye teyali za ssente nnyingi yali kibina ya green yali ya bbeeyi eyo by then yali ya bbeeyi 10 kati nakola kakonsati kansonyiwa faaza actually yeyandeetera okugula kibina eyo gye nasookeramu wateekawo akakonsati ako yali ku wano wa imperial wano kati tebakyateekawo bivulu waliwo akeedi buya wano ng'ogenda ngaewakisekawe wani awo ye imperial yani si ye imperial bitundu byawo hoteri eri awo njerabidde nawe bakuteekaawo singa father nofuna akasente n'ogula emmotoka olwo maama yagaana ebigurupu abasajja tobimanyiiko yadde biseera ebyo eyo togenze wala komawo ku mulamwa kakati ttendo omaze okufuna yitiyo oguze emmotoka amawulire ogayimbira ddi kati jjukira bambi olugendo lwakwa tuze tulujobolamu kati awo nayini mu bandi bagiyita cards band kati nanyiniyo bambi ng'afuba nnyo okupromotinga abaana kati nze n'omuntu okusooka kujjako interview yeye yali amuleese ajjeko ku bantu be interview nze Priska Nkunda John Kawa bwe bityo oli mu cards band ye interview yasooka naye ko olulwo oluyimba neesigaani kusonywa faza banonyanga bunoonya agala kulaba serebu banange nga oyiyibye sonywa faza nuluyanga ku CBS ebiseera ebyo nga lwamaanyi producer yali ani producer lwasonywa faza muvubuka bali bamwita Sadrach simanyi kati gyali sincerely yali mu cards band naye na munoonya bunoonya yakola ennyimba mmeka olwo lwokka olwo Sseggwanga ani amukola Steve Jean ono wa Fenoni nenesigani yali Steve Jean sonywa father Sseggwanga ali mwaka kyawo emyaka nyizo obutagikwasaganya bulungi sijja kulimba naye nga because nanyini band yali akwatagana ne Steve Jean kati recording zonna Steve Jean nga yazikola zonna Titi mbutobo oli bakubuuza nti ojjukira ki oyinza kumugamba oti kyotoyinza kwerabira mu butobo kyesiyinza kwerabira era ndowooza nazaalibwa njagala nnyo music
lwali oluyimba wali bataddeko ku luyimba lwa Dolly Parton bali baliyita Back to the years I go wandering once again, coat of many colors. Zungu olwo owulira nali wa luzungu nnyo owewengo owulira luzungu nkugambye taata yazaalibwe naife twakulirawo wabba kuli bono mu kibuga Kampala awo wetwepeneranga ffe tobawulyanga oluzungu ennyo kakati bagenda baluteekako omusajja n'agenda n'ayongereza kakayimba when you think about love kati ennyimba ezebbiri mama yali alina omugenyi ng'ayagala twekubisa ebifaananyi awaka naye nze I was so taken nga saagala kulya mama kyaŋŋamba neetandika kaaba bukaabi nambuza toyagala bifaananyi nga saagala nakwogera owulya music akuyingidde mpulira ki era Dolly Parton nafuba nnyo okulaba wano we natandikira okuyimba live nga nyimba nnyo Dolly Parton kubanga mama yeebuuza oba omwana yakaabira ki naye nga byali just bifaananyi nendyoka nyigira mu bifaananyi byayagala okwekubisa ng'alina abagenyi kwekubi nga saagala nga mpulira obwongo bwonna bwagala kubeera ku radio olw'ennyimba ezo ezakubibwa so nayagalanga nnyo music anti lumu yantumako essuwaani zaati kazijja mukabada wezitatekeke ne bagenda ne bakola kati mukusanyuka ennyo n'enzita nezatika awo kiboko n'enyooka maama nnyabooze nakulira ku biggo yankuba naye nga bwe kituuka kwegamba nze ekya music siina nabwe nkinnyonnyola anti leero yankubanga nga yansudde natolose kati ate eraba obusiru era obuto bwe ntoloka ne ngenda mu kiraabu wabeerangayo empaka z'amazina kati laba bwenziwangula nina okudda n'ekirabo ate kitwale wako kirage maama kati ate bw'oba tozze na kirabo ne ku kyalo bisasana nti muwala wagundi ye yaziwangula wagundi ye yaziwangula awo ebiggo nga jiruma nakubuuza badde ludda wa wagiwangudde otya bw'abadde budde kira nga kibooko anti lumu oba mbiwambuyizza genda maaso lumu lwali lwa sande ndaba alemedde awaka waliyo empaka ate nga ze fayino nga natuuse maama ng'ava awaka ng'atudde ningamba naayogera kibwali yali misana tosobola mugamba nga tosobola tabyagalira yali mukambwe olaba ogenda kunooneka anti nkugambye yanyiigira nnyo nga nzirusa waka nga mpulira nza ndi mu bidongo ndowooza maama okudda engulu zaali Palm Awards mwaka ky'omu era kyenyinza okwebaza first Palm Awards oba 2003 oba 4 ezasookera ddala kyenyinza okwebaza kubanga baŋŋamba Palm Awards bakwadde kaadi 2 olina okunoonya maama wo ojje naye kati nga sibimanyi nti oba nyinza n'okufeekingayo oba okino era ndo nange ne ŋŋenda eka bannange nga sende ntya n'eka natuula mu ntebe okulinda maama naye bannaye nga mpulira nkakana okuva ku ggumba nti njagala omperekereko mu Palm Awards tabimanyi nabimanya tabyagala tabyagala naye kyanyamba bwalemera waka nga muga maama badde njagala genda kulima naga ye tebalima ku Sande maama ngenda kolakawo katini nga sikwata nkumbi maama ndo ngaasigala asanyusa omwana wange olaba ayagadde okulima nga nkwata nkumbi nakadeyambo ngenda kuteekamu muwogo nga nzikirira bu nnimiro nabireka eyo kati awo tuvudde ebbakuli tubeera Nansana awo nga tulina bwe tulimira nabisuula eyo nga ngenda mu ndongo nga mulimira Nansana awo nge Nansana wo tulimirawo kati wano twali tupangisa kati era Nansana tetupangisa mwana wange endongo tenyumye gundi competition teziwanvuye jjukira oli mu kirabu tolaba na bweru ngendo fuluma ebweru eno bwabwanga kibirabo kikabafu kikopo ebikidomola za award zofunye ofuma nga ziri 11 ez'okumakya 10 bwali bwa misana bazitekawo misana competition zali kuva saa 8 till late zengendo fuluma nga ziweze sawa nga 2 ez'ekiro bukutte nensalinkiriza mpise mu nnimiro z'abandi tuse mu nnimiro ng'ebintu babijjeeyo dda ng'enkubi tekyaliyo kaddeya tekaliyo n'engoye ze nali ntaddeyo ez'okukyusizaamu nti nva mu nnimiro nga teziri yononesaawo anange senda okutya oli yali mukambwe ngenda okutuuka tewali byakwewozaako ne mugamba simanya nabadde ngenze kuleeta miti gya muwogo nabuuza ogeza okuleeta emiti gya muwogo n'engoye n'ozikyusa naye ng'engoye zenyambadde mukwano gwange zonna bizisaleesale ololiseneevu anange bwe bulamu bwali bwa kivubuka nnyo ati tuddayo wali ojja otya mu mawulire mu media awo yingira radio awo okole mwaka kyawo pozi radio gy'ogamba kati obadde obuza luli okujja ku radio kati radio
Naina manager wange nga Edison ebire oh kati then agenda West Records kati agenda okulira nga waliwo omulimu ogulangibwa ogwa radio ne mubuza radio ya Luganda ya Luzungu nangamba Luganda ne mukaye totawana sobola kati engeri gye nali nkulidde mugundi nga ndaba tendo kadde ng'Oluganda tosobola ane mugamba sijja sobola nanga you can try olosobola olulimi kiruzungu kati Luzungu lwali lunyononye twabeera nnyo mu masomero uptown nnyo secondary wagisomera watte JSS primary ruddawo Kampala parents ayo Oluzungu ndotegeera Oluzungu Kampala parents kati bambi nanga you can try kati bambi kye yakola era kye kyandetera n'okusoma ebbaluwa n'afuna olupapula olw'amawulire kati nga munda mulimu ebbaluwa bagiwandiikiddaani senga nangamba you stick to that nengenda ng'ebintu byange nabisomyemu dda bye bawandiise era nengenda bulungi ku interview eyo nensoma ekyo kyampeereddwa okitegeera nennemera ku ekyo n'abalala ne bajja ne bakola interviews netuddayo ne tukola byaffe baba ngenda okulaba nga nze nayiseemu ku beat nga beat ekwadde omulimu ngempadde omulimu gwoyiseemu nengamba sendi what am I going to do nga tomanyi Luganda bulungi netandika kate nga ne segundi wayo ngamba it's basically Luganda kubajjukira bo capital bagirina already ya Luzungu wayigira ku mulimu nga nina kubeera mu Luganda oba njagala oba saagala ng'ogyeko ebbaluwa eyo okusoma kiki kye bakuzuulamu gwe nga gwe kyali kisukkuluma ku balala nze ndowooza n'eddoboozi lino n'eddoboozi nalyo kati ndowooza nakyo kyasukkuluma ku bantu abalala nga nina okuyiiya ebinaabeeramu naye kyanyamba nnyo ate kati okuŋŋamba okwogera Oluzungu yadde okumala eddakiika oba okoze bubi luntawaanya kati ndudde nnyo mu Luganda biiti Luganda nkuzize wano CBS Luganda kati baaba Oluzungu nsika nnyo n'olina kyofunyemu mawulire mukyanga oyingira radio bafunyemu nkoze ebintu bingi radio byesaagala naye nga n'abantu repati okumanya abantu ab'omuwendo eri obulamu bwange twogere ku CBS eno egasseeko bukyanga ogyegattako nnyo because CBS ng'oggyeko abawuliriza baayo era n'abaweereza baayo nabo balaba nti value quality is very good n'abantu bennyini beekugattako aba Buganda nakyo kirungi kikoze kinene eri obulamu bwange wagiyingira ddi kazi CBS si mwaka gwe baagiggala yali 20 watts omwaka gwe baagiggala kyenzijukira ndowooza nalina akakolayo emyezi ng'esatu awo bwe baagiggala lwenjeyunga wali bugerera awo bwekyali kati awo bwegattya ku CBS obigasa otya okuyimba n'ekukola ku radio oba okuyimba tebibadde byangu kubanga okuyimba kubeera kwa kiro wano bibeera bya musana tebibadde bizibu nnyo challenge gye nasinga nga okufuna kusoma na radio wasomanga then ng'oli ku radio nabisobola naye era nembimaliriza wasomanga then n'okola ku radio onyuka n'ogera n'okola omukwano gwe alina kubeera atya tena nse nno ninako nnyo ekiri awo people can be my friends as long as si muli wankwe ate ekyo buli bwenkwe era ekizuula luvannyuma nti muli wankwe nze buli omu mwaniriza kyekisinga okunyiiza kunnimba kasita ne baba omuntu nga ndimbalimba oyo kasita bakulimba gwe mwawukanye osinga kuwoomera mmere kitende njagala nnyo amatooke naye ate sigalya baganzijako kati ndya kawunga okusinga naye nga senga mbadde mulamu bulungi ndi muli w'amatooke matooke kinyeebwa awo era waffe buddu wenyini kye nandyagadde mikwano gyo gisinga balenzi basajja bakyala lwaki bakyala nesanga bwe kiri by the way nesanga bwe kiri naye nga abasinga bakyala olina enkovu yonna ku mubiri gwe gyogamba nti eno yo eriko ebyafaayo tibenjira bwe nti nzijjukira nina katukonda ku mubiri gwoga nti kano bwe katunulako bwe nti kino kyafaayo nina okujjukira kyali bwe kiti bwe kiti sirina tolina tendi wataba ku radio abeera ludda bwe siba ku radio mbeera ngenda kushootinga kazanyo tubadde tukola secrets naye kati tugenda mu kabakayita no time naye era kubena byamakula TV bwe sibeera awo maybe church kanisa otambula ekiro tendi bwe mba nina omulimu gw'ekiro naye okusinga kati nkola nnyo kwanjula bayisawa bbiri okwanjula obeera oli waka
Ekisomoza kikosanze mu kuyimba, omulimu ogw'okuyimba. Okuyimba bingi. Naddala okutambula kw'ekiro, naddala losses, olw'ensonga nti omuntu muba mwalagana naye ssente naye ogenda okutuuka ku venue sinsiale nga naawe olaba ssente ze wamusabye tajja zijjayo aliko abayimbi abalala ate naawe otambudde naawe ozeetaaga gamba ne wabeera waawo okusika omuguwa okusigaza omukwano kubanga jjukira akyategeka naawe ogendedde mu loosi otambudde kiro kagamba bwe bityo ne promotion ya music kati ate si nnyangu radios nyingi, social media, kugamba abayimbi bangi ate nga they are all very good. Kugamba competition is now stiff. Tendo nkugoberedde ebbanga eriwerako bukyanganzija ku CBS 1. Oli mwambazi wa ngatto. Maybe anezi mfaka so zenga ku ngatto. Anagulire ngatto. Samsoni mfa short ye ngatto. Anagulire. Teyajifunye ndo. Anagulire ngatto ezo tendo. Wow, ngatto sagala kyeteekako mwami wange. Mwami agule. Sizirinaako yadde olw'ataano. Emirembe tocha oli emirembe katulina mutawana gonna. Mu byalavu sirina. Yabajja okubuuza nti mu byalavu. Nkolabye gyogenda. Sente. Sirina yadde obuzibu. Natebenkera ebyaddala. Tulina mutawana gonna. Nalonda kyapa mu linnya lyange. Wangi tendo. Naye lwaki siva wano. Wawonde kyapa mu linnya lyo. Ddala. Tendo tujja kudda mpawe bugambo obusembayo munnange. Weewaawo nsanyuse nnyo nange okubeerako wano. It's been a privilege. Otherwise nga tutandika omwaka guno tuyingidde omwezi omulala twongera okukola tetumanya tomanya ddi lw'onoofuna lw'ozuukuserwo nga toofune lw'onaafuna tolumanya kati so zonna osigala oziteeka mu maanyi nasuubi nakukkiririza mu Katonda sanyuse nnyo mubeere bulungi. Kuyinda Katonda Tendo kozi kati oli mu kyaki oyingira ddi ate obusumba awo? Siri busumba kugambye mbeera ku kyaki sikugambye ndi busumba. Ekigambo kya Mukama ali ng'oli mu kyaki nga kyetaagisiza naye nga siri musumba ndi just njagala nnyo kyaki. Olina kayimba kyakapya Tendo? Saawa eno zonna eziriwo nkadde. Nina ntendeeza Mukama last year. Last year. So far guno omwaka so far lukyaliwo ntendereza Mukama. Okyagenda maaso n'okuyimba. Ekituufu. Nga weereweza n'abantu ku radio. Ekituufu. Tendo tujja kudda kankolekeze Mukama. Beera bulungi kale. Mukama ebyosinga okwagala. Kale Mukama wange.